Since most people have not yet realized how dictators work, allow me be of service to the nation. Allow me be of help to most people who don't know how dictators work. Number one, no man can run a nation alone. No dictator can work alone. That's what you have to know. That's what should sink into your mind. Dictators have enablers. Dictators have agents. And without those agents, dictators can never thrive. Dictators can never work well. That's why dictators always surround themselves with agents of the people. Agents who are paid very well. Agents who are given enough resources, enough protection to make sure they oppress the people, to make sure people are not exposed to information about government. Now, to overcome that, what do we do? Very simple. We start with the agents. We start with the agents of dictators. That is the best way. I want to tell you, even in election, the best way to dislodge the dictator is to vote out all his agents. That's why in the previous election, I was very happy with the people of Kitgum. All ministers did not go back. And that is why I still have a lot of faith in the people of Kitgum. All ministers did not go back because those are their agents. People have money. My friend, people have sacks of money in the house. And somebody next door is sleeping hungry. I just don't know. I just don't know what you guys are going to tell me. I don't know the excuse you are going to tell me for not working for a new Uganda. I don't know. What excuse are you going to tell me? You have a young family. You are going to die. There's nothing new. Nothing. Is there anything new? Nothing. Dictators can never get enough of sucking people's money. Remember, every day you are working, they are collecting money through Uganda Revenue Authority. Every day you are working, and no one is going to account to you. They account to them. Whatever you see in the media accountability, how URA has worked, those are not the real accountability. That is not the real money collected. The real money collected is shown to different people. For those who don't know, allow me be of service to the nation again. If you want to disorganize a dictator, the first thing is to conquer your fear. This is not only about dictators. Even to succeed in business, to succeed in education, to succeed in anything, you need to conquer your fear. I have seen that most people have been conquered by their fear. They fear even their shadows. They even fear, my friend. The first thing you have to know is that if we don't open the minds of the people, then we are still very far from this fight. That is what I'm doing. We are opening minds. We are opening the minds of the people to understand the situation we are in. And that's what we are doing. And that is the first step. If now everybody is sensitized, now the next step can come in. But whenever I post a video, whenever I read comments, I still know we are very far. People, the first thing people have fear. Now if people had the courage, at least to talk, now we could have thought of the second step. But how can we go to the second step if even talking people fear? My brother, conquer your fear. Start talking today. That is the first step. If you talk, at least you can now move to the next step. I have not yet told you the next step. Because a person like me who have studied political science, I can tell you things that can turn people upside down. The threats I'm getting in messages, the threats I'm getting from calls will not stop me from what I'm going to do. I'm going to continue. And I want to tell you, the only person that is going Wobanga toina mutima mubi
tewali kigana kutambuza eno hashtag eno tewali kigana gitambuza ku video zo nga toyina mutima mubi okitegera teri kigana gitambuza bagamba protest vote our road to freedom protest vote oluguudo lwaffe ku ddembe lyaffe gyetegeeza okitegera akasajja kano ka Museveni kali mu kutubala mpiki naye tulina okweberera mu bannayuganda twebereremu abavubuka akasajja kano kaganya okutandika ekintu kye bayita registration kaganya zitandika okitegera kebuzabuza naye nga mujjukire electoral process yatandika ng'ennaku z'omwezi ameka 2 ebitundu ebisinga bundi tezinagendayo voters register tezinatuukayo okutegera abantu okukebera oku updating olaba ne munnakawa west wano mu Kampala wano munnakawa west wa Honorable Ssenyonyi tekanatuusayo voters register naye kakati ki ekiri mu kyalo but ekigambo kiri but relax temuleekaana na Museveni buli lunaku mwe mutuukiriza omukolo mugende olaba nga bazze okuregisteringa please kubiriza banno bagende baregisteringe ng'obalabye okitegera akasajja kano tekalina sente kaziba ne kazitwala mu buyeekera abaana ku Monday babadde balina okutandika okusoma naye ebibuuzo tebannabiyita luli kasaba ba volunteers enkyaba Friday katulinde oba enkya kanaabiririizinga wa ku Monday abaana balina okuddayo okusoma kitegeeza bagenda kutandika okusoma mu Febu okitegera naye tetukayana na Museveni nabagayi tetukayana na Museveni ya blocking avenues zino tugenda kufaafagana ne Museveni muna Uganda tukikola kati omusajja yabagamba tugenda kalumba kano kafalanga kayala Museveni ali yala yensonga lwaki kati buli kintu kyakola akikola kutuukiriza mukolo ntino kyabadde onayenga ina kyo sense tekibeerawo abalimba njagala mumbulye result ezava mu census bana Uganda tuli bameka tuli milioni meka oshegera naye abalaga nti ayingide process era ali mukubala oshegera ekintu ekyo kakati ne mukulonda nabyo byatandise comedy gwatandise either ayagala atudire nga abantu baleme kwewandiisa oba si kyekyo akasajja kano tekagala kuteekawo registration kakati wano mpuuga owekitiibwa wenkusabira lwaki toyingidde mu bintu bino kuba gwatambuza reforms yes reforms zoli mu kutambuza gwe olowooza zinaakola zitya ng'abalonzi tebaregisteringiddwa zinaakola zitya mbadde nkusaba obudde bw'omalira mbunombu oyagala simanyi osisinkana ab'ebibiina ab'enjawulo mutandike electoral reforms kizogenda okukola nga already electoral process etandise mulaba abasajja bano abasajja bano baludde ebbanga nga batusiriwaliyako balowooza ffe tuli basiru okitegera ekintu ekyo bano abasajja babaze ebbanga nga batusiriwaza kana akasajja badde tebakakwatangamu kabadde nga kajja ne kabba akalunekeerayiza buli kimu ne kigenda nga we kitambula buli kimu nga we kitambula kubanga kabadde katufugira mu kintu kye bayita fake democracy kuba kakreating a fake opposition Museveni badde talina bamuvuganya then retired Kano Dr. Kizza Besigye kino nkikugamba ebigambo byange bino wamanga njagala mpulirize bulungi bali mukupangira bakupika balukwago simanyi okomeo mu public nze nguwuli ekintu ekigenda okwangwira leka Museveni leka Muhoozi akutte ku Heroes Day wallahi nkulayirira Dr. Kizza Besigye tugenda kujja banna Uganda bangi nnyo kuziika nga tuli bangi oba yagala numbers almost banna Uganda bonna bagenda kuggwayo kujja okuziika naye political comedy bye muli mu kuzanya muganda wange Besigye you are dealing with another generation ojja kubeera mukomereyo omere envyoka ddiwe nga toyina munna Uganda agenda kusituka ono comedy gwe mulimu ne balukwago ebyo musaaga kyetwagala kati tukimanyi kagobako Besigye kagobako muve mu comedy ne Museveni. This is the high time the youths will take our destiny. Ensi yaffe fe tulina okujeddiza kati fe abavubuka bana abazeeyi politics wabwe aweddeko kati batandise stunts. Elias Lukwago bana abasajja betwalowoozanga nti bagezi but these guys are not smart at all. Tebali smart. Jagala mulabe empuga yeeyambudde n'akapale k'omunda kamwambudde naye tamanyi kyatambula makugunyu gali bweru. Be ba politician be mwawaanawaananga. These guys have never been smart. Tulina side ezi njagala mwegendereze nnyo mwena abavubuka tulina side ezi yenna atali presenting people pa oba atali mu noob oba atali kumanyi g'abantu oyo alina Museveni tulina mu NRM1 ne NRM2 NRM1 mwe muli ba Museveni yagiriidinga be bana abambala yero then NRM2 be babadde bonna beefula opposition naye nga batusiba kiwaanyi so munna Uganda this is the high time open your eyes tuli mu protest vote yatandise ng'ennaku z'omwezi 2 naye tebanatandika kuregisteringa abantu naye temukoowa mugendeewo fe zona Democratic Avenues tujja zigendamu mugendeewo buli lunaku mugende ku ebyo ebifo ebyo bebakola ki bebawandiisiza mugendeewo okitegera gw'olaba nti no bazze labula banno bakole ki bajje Museveni tugenda kumufuna
tugenda kukwata kana akasajja. We are going to get our country back. By bullet, by ballot, by force or by peace. Museveni yasalawo. Kwe byonna. Kati ali mu comedy ne bampuuga, ali mu comedy ne babeesije. Oshegera.